baganda banga basiraamu salamu aleikum baganda banga benzikiriza endala atenderezebwe agulumizibwe eyatonda eggulu n'ensi mbanirizaako ku mukutu gwaffe guno omuganzi era nga bulijjo buli lw'oyogera ku art oba okuzannya emizannyo oba okuwandiika emizannyo mu ggwanga Uganda ne wabweru wa Uganda ng'oyogera ku bannayuganda erinnya ly'omwami ono Mzee Christopher Mukiibi lirina okusafeesinga oyagala toyagala ne bw'oba tokimanyi olwo lw'oyiga so tuteebwamu ssente abasozo property consultants UG nga bano basangibwa Kirekaawo Kamuli Road meters 15 zokka bakugamba nti gwalina ky'otunda ekyawaka ekya office restaurant oba saluuni bekwate banoonyeeko bakubira essimu oba genda ku mutimbagano gwa Facebook obanoonyeeko obanjulire ekyo ky'otunda bakigule obulamu butambule kyakubire kukyo era tuteebwamu ssente company endala emanyiddwa nga San Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park awo ekizimbe 14 Plaza Office number eri GF07 nga wano babakana n'eddimu ly'okusaabaza emmaali okuva e China paka Mombasa n'okuva e Mombasa paka Kampala nga bakugamba nti gw'ayagala okusuubula nga naye onoonya ekirina ettunzi mu katale obeekwata ne bakubuulira ekirina ettunzi n'okisuubula njagala tusooke tutunuulire omulundi gwo ogwasookera ddala okulinnya ennyonyi wali ogenda mu nsi ki Bungereza era kyajja kitya olwo nno nga tulikyali omuntu omunnyo Jimmy Katumba, Omugenzi, Christopher Mukiibi, Igwe, Nze, Yobaya mukama mwe muti, n'okutya ntya. Kati tugende Bungereza olonze nga Jimmy bagenze kuyimba. Nze nini omuzannyo gwe nawandiika gwe bayita kikwabanga nga gwa byafaayo. Gwe ngenda tubaba bayimbye, ngira babuzannyi ffe bamu. Nenzanya wotu etundu lya fweri omuzanyo kwabanga ngutunda bani bagulaba bazungu bagulaba abaduka foto bagulaba nabasanyuka olo line yange etambulira dalo kuva kuno kugenda wa Londoni makasho sigumenya sikyagujukira bulungi zaankulimbe sikyagujukira bulungi Oli nnyonyi esokera ddala. Esokera ddala era tuge tukungana kukola tutya nga tetwe sikeba kanzi. Kasita wafuna amawulire nti ogenda kuti tugenda. Olwo nno munnaffe atukolerako. Kyogala buli dakika katende mwogerako. Katende yatukolerako ebyo byonna. Kuba ye yali muyivu nnyo. Ng'ate atambudde. Ate ategeera kyakola. Ate nga ati amwagala era ati oyo gwola muli. Yava mulemeddeko ne kati kwakyali kitufu era kirungi ne kati kwakyali ennyonyino yakuyise kya Mzee Mukiibi yasookera ddala teyaati nne kinafuna nedda wabula kye neewuunya bwe yatuuka mu Bulaaya nali ndowooza ti ngenda okusanga amatiribona amakula naye nagenda okutuuka e Bulaaya nga ndebo bintu buyuyu mitizi Ire ni mbuze Jimmy Katumba ti kwenze eno yiranda tutuuse. Kwatuuse ti eyo ikya era ti tuliranda ni twali musaza ki. Nga ndabu ibiyu. Kwe mani tubiremu. Naye nga twatuka mbu tititimu. Twamba debi kuti. Kwa tutambula tutia. Ni hika kwa gazimbe gega wanvude. Toka sanyu miru alanda ni. Erinya landa lidivuga nyo kusinga che wasanga yu. Nga ima ingenda kusanga ekintu ekiyitirivu. Nensanga n'ennimiro ezirimu mawogo. Balima bali okufa. Kyenaleka kunonga n'erigya ekiri. London yakuyisa atya? Si bubi. Twafunayo ssente. Pawundi. Pawundi twazifuna. Mwamalayo bbanga ki? Mwezi gumu. Olwo ebbanga eryo lyonna muzannya. Nga tuzannya buzannyi naye nga tubulamu ennaku ne zitubuuka. Kola tuye tubeera mu biki bwatu tulina tuli twasulanga mu biyu byaffe babiyita biyu tupangisa oyo mule mukama omwami wabiyita seke bumanyi Drake munnamawulire kayingo oyo katende gwe yasooka okutumayo yagenda be babuuki yes no be babuukiga naziga nadda n'abawa amawulire apiwo katende yabiwaffe bakuketwa alivu mukulu Fe tuli ku kimu omuzannyo gunaagenda
basala kikwabanga simanyi sala gye baamusala atuukane n'omutindo atuukane ne puloguraamu obudde obweri nga tusaabuuka busaabusi budde naye ekitundu kyange bwe kyajjanga abazungu ng'olaba basanyufu n'okuyimuka ne bayimuka era bwe nayigira onze ne bwoba ogenze muzannya ebulaaya nze kale era kye natwala mu Amerika kubanga nazinanga mazina ng'ate bazannyikwa nnyo okusinga n'abalala bannange nsibye eddiba lyange nzina Sibiye kisenso. Yali diba lino. Diba. Diba budiba zinge bazinyiseera. Nikati ndirina. Buli byange byonna mbiyina entongoli nzirina nkyaji muziri mungi muno biki. Ah. Kakati olubungereza. Ne tulina mukwano gwange kagoda. Omugenzi kagoda yafa. Ye yali mu ebonizi. Gwe tutambula naye. Nga ya oluzungu. Alumanyi nnyo. Talugatula bugatuluzi nga sirwa kugatta I see how are you good morning good afternoon ebyo how do you do ebyo nga nabibulirire yo nga nayo mbuza how do you do kuza wabisange kuza gambi atya koye tya kubuziza ntu yotya kakati kagodanga yimukwana kubwa bwangi oluzungu yali alutegera bulungi mukomawo kondamu ogenda mu America ibanga lyayitawo lyayitawo no lyayitawo nyenga batana na ensi olonga ensingi liko olo emizanyo tujina kujimbuza mpandi awona wandika we emizanyo miyitirivu ngemeka mingi omuzadde n'omwana maka mazibu kikwabanga kitalo lizi obukya si obuziba lubale mbeera kisufu gwe nabi wata banangi ebyo byegintu nze ensi okumanya n'okuba nti nze minisita ayinza okuyitaawo nsonga gwali n'ayita obwati ne bajja ne mpitawo mukiibi ne bakati kulisitofa wuyo nze nga sigenda nikati okugenda mu muzannyo ujo nga nayanguye mangu n'entuula Nga tegunatandika ntula. Naye ate mapegako naye nenzijja nga gutandika. Nenzijja mpitawo bwe nti. Abantu bonna bagati kiri ekigudde mabega. Nabo kusitigi beewuunya tiki. Ng'abantu bonna bali mukwemulugunya. Kati okubayitako kyenabayitako kufirayo yankwata bwe mbanga nayitawo nakuyitako gwe gwe ddala nga nakuyitako ojjako ngofira toyinza kuddayo kundaba era yinza n'okugamba yesebo tandaba nakundaba nze kulaba nga njika nkufira abantu bangi nyo tebaliyo naye ng'olina ebiseera byomala nga tojambadde n'otambula wabweru eyo nga toli wakawana Musana gonja kya nnyo. Niibona waka. Ate na wana waka oluusi. Njijjukira bujjukizi. Wamanyiira. Najimanyiira nnyo. Kakofiira. Kakofiira. Walo. Kano kuwalaba kana kakofiira. Era bwenkambala. Era oli bw'aba sikambadde n'abantu bagati. Iyo lwaki tuyambadde nkufiira yaffe. Abalabi. Abalabi. Bwe mudda wano waayitawo ebbanga ddene nnyo n'olyoka ogenda mu America. Ngenda mu America. Wagenda kola ki mu America era gwali mwaka ki? Wakyenda mu mmeka? Nalina omwaka gwenda ndiri mu kyenda. Akati twasoma amawulire nga waliwo festival egenda okuba mu America. Nazi bannayuganda zibatera okugendamu. Ninkwata omulezi bamuyitanga yiganga kalugezi ke kakwano kange nisoma muna kati tujja kugenda ti olwo kakati nalina mukwano gwange asaadu bamunzijukire mukama amuwumuza emirembe yali ku TV olwo yadiridde yali adda mu kifo kya booji
nga mukwano gwange era ne yankwana lwa mizannyo bimuyitiddemu nti tujja kubafunira etikiti funa tikiti twagenda abantu batono naye nga nze nina ekintu kimu kye nnina nti engoma nze nkuba engoma n'engalabi neki byonna mbikuba omulundi gumu ekyo kyanyamba nnyo era bwe natuuka mu America abantu be nagenda nabo nagenda okulaba nga banjaza amaanya tibalina kye bamanyi nnyo ninga ti bannayuganda ate nga bangi nnyo bannayuganda be nasangayo ninga ti nno mbu nitumala okubapakira bo ne badda n'osigalayo ensigalo bwe nti n'engoma zange olwo nga visa ekyaliko anti batuwanga emyaka mingi lidda nga batuwa emyaka 12 si bino ebyayononeka mwezi gumu myaka egi bano ne mugatikka ne badda eno tubadda nze nenzirayo bwe naddayo nentandika ngoku ate nenkuŋŋaanya bannayuganda baali batufaalinga mukaaga nitungumuka twakola siteeti 27 munoonya sente nga tukola mu masomero mwokka naye ng'osanga ekizimbe kinene naye nga kirimu amasomero aga ng'oyingirira wano ate ne bakuggulira eri n'ogenda muliri eddala ate n'ofulumira eri n'ogenda muliri eddala tukulira dola 5 saawa mwasasulwanga saawa naye nga esaawa bw'ogisukkamu nga bo bafuluma abaana because batambulira ku buti nga bafuluma bw'ozannya n'ozannya oluvwenge nga bafuluma naye nga batusula sente zaffe dola 5 nga basalako omusolo nga tufuna edola nga 4 nga mu 3 ng'esanvu ya musolo kitegeerekeka mu nsi ezaakula edda tufuna ensinde naye nazifuna otuuse bwe nasalawo lwaki America wamwabulira nodda ku butaka nga nkooyeeyo nali nkooyeeyo biki ebyakunyiibwa mu America musana ogwo bwe gwajjanga byonna nga bimpisa bubi nga bimpisa bubi ate nga nekanjagala okudda ewaffe kuba nalina eno abaana bange nabaleka eyo tuteebwamu ssente aba Sozo Property Consultants UG nga bano basangibwa Kirekaawo Kamuli Road mitas 15 zokka bakugamba nti gwe alina ky'otunda ekyawaka ekya office restaurant oba saloon bekwate banoonyeeko bakubira essimu oba genda ku mutimbagano gwa Facebook obanoonyeeko obanjulire ekyo ky'otunda bakigule obulamu butambule kyakubire kukyo era tuteebwamu ssente kampani endala emanyiddwa nga San Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park awo ekizimbe 14 Plaza office number eri GF07 nga bano babakana n'eddimu ly'okusaabaza emmaali okuva e China paka Mombasa n'okuva e Mombasa paka Kampala nga bakugamba nti gw'ayagala okusuubula nga naye onoonya ekirina ettunzi mu katale obeekwata ne bakubuulira ekirina ettunzi n'okisuubula bw'okomawo e Uganda wano e Kampala watandikira wa era wakomawo mwakati notandikira mu National Theatre n'enzannyo omuzannyo baguyita Smile nkutunda nno nagwo erinnya waggwa lyali Smile ng'ono ngeganya abazungu muzungu oba tolina Smile ate okola bakugoba bugobi olina akutunulako nga n'otomwenya mwenya bitategereke bitaliiyo lwakiri wekake n'ogigibala mugigibazi ng'ogigibala bugigibazi ekyo nakyo ne kiggwa naye nga linnya nalikola era muno mu America bakutegeeza bamanyi omuntu ali mu Uganda yabakolera ebirungi Kristofa Mukiibi zina singa bwe bamuyinda abaasookayo bayinda byonna bye baakola tebalina bye baakola so wadda wano watandika wadda mu National Theatre n'ozannya omuzannyo Smile nikutunda nnyo awo nentandika ati okuwandika emizannyo emirala essaawa na mulungi atulaba yalagadde okumanya wava mu active art wanyuka artist takaddiwa ate tanyuka naye mu Uganda kikuwaliriza okunyuka eno gye tulimu olw'ensonga
nti bannayuganda bye baagala okulaba birala nnyo nange nze byempandiika ku bannayuganda nabo birala nnyo n'emizannyo gyowulire gyatuuza ng'abantu etikiti neziggwaawo neziggwaawo nga oggula omuze kulisopa mukibi ajja kuba national theatre kutuuka ku Saturday nga mugula okumalaza okutuuka ku lwokunanga etikiti tewali abantu baazigula dda baatereka nze natandikiriza mu national theatre okuzannya n'olwebbalaza n'olwokubiri nze nakiggulawo ng'abantu bafikka nnyo ku weekend no ku Monday jeguli noro kubiri mujja unempumulamu ati shonga mnosuru fita ngali tuzanya ka wiki kamu bantu wanga mwezi gateri yabazanya olibu yabanga munala banala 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 mziza ako ki Christopher bwenziriride na gama kwegaidinde olumpayo kasente e wiki ya omwezi gwange kutwala gugongo kuwadde na guno okusabula No, kolesi. Zese nazi kola. Era abaziryanga abaziryanga ekivubi. Bebamanyi. Era bannange bangi nnyo bakola kakaba gundi ono seru gundi. Sekajuko. Bebantu ba shabwe. Tikendi. Bibali abazanyi ne bafa bubi. Bafa bubi. Kubanga sente banywanga nywe. Zahuri nyama na zikula anga mutaka. Nga we kula akula nya. Nakati, chofuwa nituwe ndi. Mzai mchili, zimu, tuwe kusonge zimu zolaba, ezireted art industry ya Uganda, obuta okule meriru competing munsi yonna. Obuzibu buva okulaba nga tetuvuganya. Ntina mu abatona abayitamu, we mwakoma, etuzingamira awo. Yes, we bali nyo. Nze ku lwange sivumirira era bakoze abaliwo kubanga kyebanga nti bakoze theatre bazijjuza abantu ne baseka n'embuto ne zibaluma abantu n'owulira nga bagamba te gundi yagenda okubaayo ensi nejjula otegedde kaakati nze ngamba nti ekizingamizza abantu abatuddira mu bigere tebakwata kitwawandiika baba bwe bajja bajjira mu kwagala kufuna ki sente gwe kisebo omuzannyo ogulabwa abantu teguwa toyinza ng'oli muzannyo oli mu toyinza kuwandiika muzannyo mu mwaka ebiri tekiriyo ebiri omuzannyo ogulabwa abantu era ne batuula abasajja abakulu n'abakazi abakulu ne ba minisita ne ba ki toyinza kuwandika muzannyo omuzannyo guwandiikwa omwaka ogwo n'oguwandiika n'ogutereeza naawe ne weddamu n'ogamba nti kati nze osooka n'owandiika n'ogamba nti mbamaze okuwandiika kati naawe nnyini n'ogamba nti kakati ate nze ndaba olwo n'owandiika nze omulabi nze ndaba nze no empandiika yange era si yange abasajja abakazi waliwo mukazi omuzungu yatusomesaako emakerere era kyoba nze mbasekerera dwera ne banyumya emudidi naye ffe twaggulawo emudidi emakerere tekiraba nga tusomera mu miyembe obumanyi emakerere ebizimbe byemudidi biri emiti emiyembe egyo egirya we twasomeranga kaakati nze era mbatunula butunulizi bonnaabo era emudidi emakerere n'omugamba nti njagala ombuulire ennyukuta omuntu mwazanyira otambula ffe nga tutambula nyinza okutambula nti otambulira mu ddi emizannyo giwandiikibwa n'owandiika omuzannyo nga gugwo omaze okugutegeera n'oga nti kaakati ngutadde ti kati n'oyita banno tukyaliko kuwandiika empandiika yo si empandiika y'ensangi zino ekyo kyekituufu empandiika eyange kyova olaba ni kati emizannyo gyennyini bw'ogenda okuguzannya era abantu bagulaba abayagala naye bano abavubuka kati nzirayo lwaki neesika nenzira emabega nempa ku siteegi mpola mpola tibwe wagendanga
ngababa gwamba bakubabuje kuledi kusofu kyaja kuzanya kyakuzanya ensi ni kulumurukuka note kawo muzadde no mwana alabo muzanyo ngabafu gubate gunnagwa abamunga bafuruma abavubuka byebaza byozanyi sibe bade bagulya baga we baga bade balanga ti abazanyi bazanya bikibini okiraba noga nkantekewo omulala nagenda okulaba nawandika omuzannyo baguyita bambi naye ensi yakulu mulukuka ensi yakaaba ensi yakaaba amaziga ddala ku siteji nazuka nizannya bulungi nnyo nizannya nenzijangamba funza nentuuka mu ddwaliro ekintu kyansimba busimbi ntuuka mu ddwaliro abusije nankebira kusufuli mulemu mpozi waliwo omulwadde yesini kati ekyo mwami katende simufaako yesini gye baliko kati wenjugirira kati bwenagene mpozi waliwo omulwadde bali bamusiibudde ngali musieta bamusiibudde naye ngali mudwaliro sinali mudwaliro mu bukwenu gwange musawo kati akwisofa tuli mulamu toyina mutawana gwonna mpozi jakuwako wano obuweke obumiremireko naye twali mutawaana kati ŋŋenda mu kisengo okwambala zino engoye ezaba nzije mundi yamu enkoleza nasanga omusawo anyumiza munne oyita nja kuwona muwaddeyo awo obuweke ekifina kyakola kumalaga weyage niŋŋamba nti bagamba nzi nibuno bajja kubako buba kubulwakona ekituto jja kiraba bagutandika uli bonna nga bena kuzanya ne mukwanu gwanga zanyi kuba sijja gani jja kudayo zanyi bambi ne nfwa ne mbuzo omusawo owange kiri kitya kati tya owange ye bwoba nga okize kati toyinza gamba nofuna kati kirungi nnyo kirungi nnyo omusika awugoli ati kati omubuulira ebintu neŋŋa nfudde maze nendwala netuuka eka mukazi nebonyabonyooli bwe yanfumbira nga kino ate olaba ŋŋenda kufa lwaki tonkola kino ensi neekaaba nebabajja nesanduuke nebagisa sanduuke ezendabirwamu kale nno ogwo omuzanyo ngwenyumiririzaamu nnyo ensi yakaaba naye nga te nawulya buwulizi zino landlord emmotoka zino ziroole sirikale abaatwalanga abantu edda bayitasanga bisibe ezo nga ndyawo ennamasiba nenkolokosa abawaka nemakati abange batulumbaganya abasirikale bagenda nga bajja bakwata bukwasi bantu babwereere nekati bonnafu bwe batwala ennamasiba awo tebadda nenziruka ntugenda wansi mumayuuni eyo nakivudde bukya ngamba yi nitutawulirako nakaaba nga nsooba nkomawo nga teri kati olumpandi omuzannyo ogwo lwa bambi omuzannyo gwatunda omuzannyo gwakaabya abantu nki biseewuunya lwaki baŋŋamba nti bwendi era teri bwenatuuka ku siteegi abo bagundi basegawa okukola siteegi segawa yagiyigira ku nzi John Segawa yagiyigira ku nzi nga nambuuza ti mwe mukiibi obusanyute kunza ndowooza bulowooza nga njirowooza bulowooza kunza omuzanyo guno nguzanye naki guzanyire ku siteegi ki nazanya ogwabasa n'abasanga gwakalina wali omukwano gwaffe yali national theatre kawadwa yansanga nzanya banja bazimba siteegi obwanguga budi nabuuza abazimba nga ye directa nambuuza tikiri muzimba ki ti siteegi yamwai mukiibi tagamba nali sinaba kujja naninda bwaba zimugamba gye nikubonyabonya bantu atuuka eri kyangaala tuli nyamba ddala nga wetunalinnya okutuuka eno ate okukamuzi tiwaliwo nakati kati agenda kuzanya ate naŋŋamba nti ogenda kuzanya kunze ngenda kuzanyiraawo tiwa
kunzawu nasirikirira katuna agugani galaba mponya bonya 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 bantu nenza nya basana abasa yawunga yaleta ni kubasirikali kusiteji yaleta abasirikali tebamanyitiza nazanya ngabwendi ngabtemanyiti nazanyira ngawano gasiteji na teka ukifwananyi cyakalina waguru Ganyingira kalina ne tukerera ne pete ne ateri nenzika ateri ndo kaninya nenzija kati bituza nyina po bituse shinkana bituze nyirawo kusitijawo uzwagira we kali tugenze nyange ngenze ne ninya nuli nalinya kati tugendo kusishinkana no mukisajja omukazi agenda okunkwata no musajja no omukazi wagenda okunkwata no musajja Nanya no mukazi. Ne munnango omulala naye mulwana wa mukatuzaje na inenga nyo kawada theater twali kamwe site entebe zene ntula wansi ye munnange natula waguru abakazi byajjo okwata esokera kunzi abantu badukumuka engumi ne zikaba ngabo manyi oli oli stage engumi ne zikaba mu audience How kawada yanzigira ke nkufira nakuta nangati bagamba nakutongoza era munnange yafa ndayantegezeza tikusitofa zanya mizanyo muzeyi mukiibi abalonje batulabaga dokumanya olowoza government ebasuliridde mwenga abazanyi b'emizanyo oberi na chebongeddeko terina ate kuva the seno yokka naziri ezasoka Zobote, amini, ni abu apenga ba amini ba yagala kututa busi, ba yagala kututa busi, kubanga nziba ni naduka kuno kuduka kumuzanyo gwaki kwa abanga. Amini ngaba mugamba ti azanya gwi. Timugera ni muri obwami ni mwera bira baba sara njala majimbi bijanjalo ni bamuvunira ti agamba gwe ti mwe. Mukiibi. Mukiibi, we nabonedde mu nsi muno. Emisinde Nairobi. Wasibira Nairobi. No wanganguka. Mpanganguka lwa muzanyo ku kwabanga. Buyimba buyimba. Nga bino byokutapusa abantu ne bakugamba birala. Ne badi bagge ekintu kikyagakati. Kya kirala nnyo. Naye nga ffe twajanya. Kawadu ekyamusa muzanyo ogwa wankoko. Kawadwa. Omuzanyo gwa wankoko gwe gwasa kawadwa. Wasibwako emizanyo egyo. Bali bajja kungwa. Wawanganguka lwa amini yeka. Nga bangambye nti amini bakunoonya. Nti oyimba amini nti kikwabanga. Nti nti mugera ne muli obwami. Ne mwerabira aba abakuza. Nti kakati amini yatwerabira. Mwe. Abaganda. Abaganda. Mugani muri owami ne mwerabira ababazala njala majimbi bijanjalo birungi kwa njala ne bakitaputa nti ali kugwe konje rekoti obote wanno obote tu ya kuisatia obote wanno yali mubi nnyo ye obote wanno yali mubi nnyo tia tu kusabulunja abantu abantu batuuka n'okwagala okwesala emyokyo obuganda ng'obwegaanyi abantu nga tebakkiriza abantu gwabatukola bubinye bannaffe abo batusonyi bannayuganda bannaffe ne batusonyi abantu ne bagaana nga tebayagala oyogere luganda oluganda ngaolwogerera ku road block ng'esiridde ng'obote tu atuyo yali muka eyasinga okutuka ebyennyo ate ye muganda munnaffe muwanga
yali akumye kifo kya banga muwanga yasoko kuyingira uwanu UPC ati lwaki muwanga aka yakabye nyabaka simanyi yatuka nokugamba ti yalaba nyo omunyina okumuzala mbaganda muwanga mwanga kyovula bati katunda n'omuti gwamu kubanga bamulese mu lujja muzika awongeka mbengo omuti bapwa nkuba yatonya yaliza ngati yavote bamanya ayo kati baleta omulambo basabe esanduke y'omulambo omuti ne kukube sanduke y'omulambo nkuba nejja kibuyagaji yagira asasulira bibi asasulira bibi omutiba agusala na machine zino okukujja kuntana okukujja kusanduke ngakulemedeko bagusala muzanyiro ngati gwali munene ngwe ngwa kutumula yali kale no obuti kyombozizza tiyatuisa bulungi naye atobuti tiyatuingirira nyumba ya mizanyo amini yasingo tuingirira obuti tiyatuingirira nyumba ya mizanyo lwacha amini yabayingirira nyumba abazanyi bemisa sagala kulimba nange simenya mini lwaki yatukyawa aba artist yatukyawa nnyo yatukyawa ndo lukutandikira ku muzanyo gwa wankoko omuzanyo gwa wankoko kawadwa gwe yawandika gwawandika ne seruka wasanyi serukenya ogwo gwe gwali tamini okutawanya era gwe gwamusa kitalo nnyo tutebwamu sente abasozo property consultants UG nga bano basangibwa Kirekaawo Kamuli Road meters 15 zokka bakugamba nti gwa inacho tunde kya waka ekya office restaurant oba saloon bekwate banonyeko bakubire simu oba genda ku mutimbagano gwa Facebook oba nonyeko oba anjulire ekyo kyotunda bakigule bulambu tambule kyakubire kucho era tutebwamu sente company endala emanyiddwa nga San Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park awo ekizimbe 14 Plaza office number eri GF07 nga wano babakana n'eddimu ly'okusaabaza emmaali okuva e China paka Mombasa n'okuva e Mombasa paka Kampala nga bakugamba nti gw'ayagala okusuubula nga naye onoonya ekirina ettunzi mu katale obeekwata ne bakubuulira ekirina ettunzi n'okisuubula.